bwe mbadde ngenda tandika okukola story eno ngambye nnyimba akayimba ka happy birthday nga wentera okikola nga abantu mba celebratingira birthday oba sikayimba. Olunaku olwaleero birthday y'omugenzi AK47 neera okusinziira ku famire ye ng'ekulembeddwamu Palaso ne baganda be abasigadde basazeewo basobole okubeera nga bacelebratinga birthday mu ngeri ey'enjawulo. Era we batyo bagenze we bamuziika ne batandika okubeera nga bakola emikolo egy'enjawulo ng'okulongoosa ku malaalo g'okulaba munera tegazise tegagubye ne bagoozaako ne balimawo okulaba munera yonna yonna gyali eyo mu ttaka ebyasigalira bye oba omwoyo gwe guwummula mirembe. Palaso yatujjukiza nti leero mazaalibwa ga AK47 era ng'ono yali omuggalanda mu famire y'Abamayanja. Abevamaki munera yali omuggalanda Mukama Katonda engeri gy'akola ebintu bye ate gwe yasooka okubeera nga ayita mu Bamayanja. Ono nno yatufaako oluvannyuma lwa accident eyaliwo etaategeerekeka baagenda omuddusa biwala ttaka musajja wattu ng'amaze okussa omukka ogw'enkomerero. Nsijjukira bulungi nnyo ebifaananyi byasatuleetinga ebiseera ebyo. Musajja wattu yali ayambadde ka t-shirt akaali aka bbulaaka nga kanyumye bitya kwegamba musajja wattu yali yeetegekidde bulungi nnyo era ng'ali smart ekiro ekyo. However enfaaye epaka kati ekyateganyaza kwegamba teri kiriyamba ate mu kinaabira ataaseeredde ate biki n'ebisigadde ng'ebyo oluvannyuma nga mwana mulenzi AK47 zembuyaga ezikunta. Olunaku olwaleero birthday neera bagicelebratinze mu ngeri y'enjawulo okulagamu neera bambi tebamwerabiranga. So fa mu bayimbi be tulinawo mu ggwanga erya Uganda actually naye omugenzi Moze Radio tebamucelebratingira birthday, however bagiyita batya actually ndowooza ne birthday etuukiramu eyo week radio week bacelebratinga lunaku lwe yafa oba week mwe yafiira ye bacelebratinga myaka week mwe yafiira tebacelebratinga birthday. Nenzijukiranga ne birthday etuukirawo mu eyo week ya February, first week ya February nsuubira gye bayita radio week naye bonna